Ogudde ku biwandiiko nga biraga nti bagenda kunnongoosa mu magumba omwezi ogujja ne siri mulwadde wa TB nga bwe bagamba naye balina amakerenda ge bamizisa buli lunaku ku mpaka nsaba gavumenti ya Uganda etaasa obulamu bwange. Aba kampani tebanyambye. Oye mukyala Kyotalimye Joan. Bebigambo byagenze maso n'okubanga ayogera mu katambi. Amanya nze segawa mureshid 0709685852 ngoye ne yandiyagadde okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, abaami ng'amaanyi matono n'abo abalumizibwa amannyo itakweye namba sobole okubanga buli kimu tukikwasaganyiza ddala bulungi. Kati nga bw'omanyi nti ekiriwo buli muntu alwalamu n'embeera yona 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 etategeerekeka aba yeekengera nti bantu temuddwaliro ne wayinza okubeerawo obusobozi okunnongoosaamu oganzi zange ate ne bazitwala nga sikkiriza. Kale nono bana bangi nnyo abaagenda mu mawanga agabawalabu okusobola okulaba nga beenoonyeza ku nsimbi kati olw'okubabeera ku social media ne balaba emboozi ezigenda ziyitingana nti gundi bagenda mulongoosaamu ensigo gundi bamugyemu ensigo bambi nabo ne basobola okubanga obulamu bwabwe babutwala nga ekyatika ne batandika okwegendereza na buli mbeera yonna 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 ebeere etuuseewo. Kale omuwala Joan Kyotalimye olwonono nga yagendera mu kampani eya Alaska International enonono ng'esangibwa Lubaga kati bw'atyo ye yagudde ku mpapula era wano n'afunamu okutya kwe kusalawo okukola akakatambi era akalaga nti yabadde ku kalina era n'alaga n'ekifo waali ng'agamba mu nnyambe muntaase kubanga embeera gye ndimu si nnungi. Era ono yeeyongeddeko n'alaga nti nno ye nga ye yava ku kyalo Mayirikiti nono kino nga kisangibwa eyo Nkoko Njeru ndowooza mu disitulikiti ey'Emukono. Era nono bw'atyo yagenze n'abanga alaajanira kitaawe amanyikiddwa nga Paul Baruma. Paul Baruma onoonono ng'abeera Kayunga ate n'agenda maaso n'okubanga era ayogera ne ku Ssemanda ng'ono agamba nti ye ssentebe oba chairman ku kyalo Mayirikiti era ng'eno gye yava okugenda mu ggwanga erye Saudi Arabia. Byebyo byabadde ebigambo bye era n'asabira ddala obuyambi. Kati nonno kino nonno kyawaliriza omwami Aj Abe Walusimbi omuwa wa magezi owa president ku nsonga z'abantu abagenda ebweru w'eggwanga n'agenda maso n'okubanga alondoola ku nsonga eno era bw'ati basobodde okubanga awaayo obubaka bwe. Yagambye nti nno baagenda maso n'okubanga bakontaktinga kampani eyatwala omwana ono ate era ne bakubira ne boss w'omwana ono amanyikiddwa nga Rola Awad Muhammad Al Johash onoonono nga weeyo e Saudi Arabia. Kati Muhammad yagenze maaso n'okubanga abagamba nti nno ono bagenda maaso n'okubanga bamutwala mu ddwaliro erya Damam Medical Complex nga bagenze okumwekebejja obulwadde obwa TB era nga bagamba nti ayina obulwadde obwa TB era nga waneeno baali baagala tandika kumuteeka ku treatment. Wabula we yagenda maaso n'okubanga ayina empapula z'asomaasomako kwe kulaba empapula eziri mu Lungereza nga ziriko orthopedic surgery kati akagamondoza keyasinga okukwatamu ke kali eri aka surgery n'amanya kati surgery kitegeeza ki kulongoosa muntu bano tebabanga bagenda kubanga bannongoosa. Yagamba sirina bulwadde bwa TB bagenda kunnongoosa biki ate TB bannongoosa bulongoosa kale bwe gamba n'afunamu okwekengera. Era waliwo abantu abalala nono nga nabaneno bakolera mu ggwanga erya Saudi Arabia bagambye nti omuntu bw'ava e Uganda n'ajja mu ggwanga erya Saudi Arabia baddamu ne bamukolako medical
bakakasa obulamu bwe buli mu mbeera nnungi, obulamu bwe buyimiridde butya. Lwaki ono we yajja ne bamukebera tebamuzuulamu oba tebamuzuulamu bulwadde bwa TB omulundi ogwasooka? Balabye kubulaba ku mulundi guno eno, kiregeeza ekyo tekiriiyo. Bwe batyo bagenze maaso n'okubanga boogera ne bagamba era obulwadde bwa TB wabaya wakubufuna, kiregeeza yabufuna mu famire, mu bafamire be bagenda maaso n'okubanga bamusiiga obulwadde obwo. Kale babanga be bamusiiga obulwadde obwo, ate kijja kitya nti bo tebagenda mu ddwaliro ate era tebamira ddagala? Lwaki ate ono yekka yamira eddagala ate gwe batute mu ddwaliro? Kale akwegamba n'abo bawadde endowooza yaabwe. Naye ffe gye tusaba, omuntu wabanga asobodde okubanga bw'atyo yeekengera ng'era afunyeemu okwemulugunya, kyandibadde ky'amakulu n'abanga aweebwa eddembe lye, bwe kiba kisoboka n'akomawo e Uganda oba sekyo ne bamukyusiza ekiyumba ku bibiri ne balondako kimu. Nawuliddeko nti bagenda kubeera nga bamukomyawo mu ggwanga erya Uganda. Kale egyo emirimu gavumenti bwenaabanga egikola bw'ekyo, mattu buli kimu kijja tambulira ddala bulungi nnyo, ate abantu bajja kwongera okumanya nti gavumenti efaayo eri bankubakyeyo. Kati kaakati n'omwami Kabanda Muhamudu ono omujjukira n'ababuuliddeko ku mboozi ye, agamba nti baamuggyamu ensigo. Ono era abamu ku bakulemberawo eddwaliro baagenda mu maaso n'okubanga babakwata, okuli Alex Mugalu. Yabadde wamu n'abakulira eddwaliro, bagenza ku poliisi ne basobola okubanga bakola statement era ne babayimbula ku kalu ka poliisi ne babata nga n'okunoonyereza bwekukyagenda mu maaso. Kati poliisi egamba egenda kozesa abakugu baayo badde mu beekebejja omwami ono oba ddaladdala kituufu yalongooseddwamu ensigo ye. Bagenda kuddamu bamwekebejje bakakase ensigo kituufu mweri oba teriimu, awo batandikirawo okunoonyereza kwabwe. Newankubadde nga ye agamba nti mu butuufu benabena bennabiryawo naye njagala mundiirire sente zange, mumpe sente kubagali sawa zino ensigo yange teriimu, sibitegeera biki bye munnyinnyonnyola. Kati era omusango nonno bagenze mu maaso n'okubanga baguggulawo ku GIF number oba GEF number 056/2022. Kali katusabe nti enteekateeka ezo zonna zijagenda ddala maaso poliisi esobole okubanga evaayo n'ekintu ekituufu oba ekirambulukufu. Nze Segawa Murishidi.